ate awali entumwa tewabula mulimu. Oweeto tebamulaga kayiggwa bassebo ne bannyabo nange weetyo agunjukira bino kubanga omusimbu agunjukira kigo. Nze Busisi Bosa Geoffrey Munnabusiro nkonge ya muvule nantagwira kye yakimu kiwowo olumunyo gwa bo. Mbaniriza ku mukulu gwaffe Olulasangeye, Olulasangeye online channel. Obanga wakajja sooka okole ekintu kino mukwano gwange, likinga, commentinga, subscribe. Osubscribinge ate sharinga kone munno kubanga omukutu guno gwe gubaako ebyensonga. Omukutu guno guyitibwa Olulasangeye era nga nze musomesa Munnabusiro era omuwandiisi w'ekitabo Olulasangeye. Olwaleero njagadde kubalaga akayuukiyuuki. Kano ke tuyita akayuukiyuuki. Ano kayitibwa akayuukiyuuki. Kabaako obuggwaggwa nno oyinza okulowooza nti kakula katono naye kabaako obuggwaggwa era kakwegendereza nnyo. Kano kabi mukalaba wano akayuukiyuuki naye bannabuddu bo bakayita akawuukiwuuki. Tuli wano ku Kigwa Mirembe mu Nnyendo e Masaka mu ssaza lya Ssaabasajja ery'e Buddu. Wano wensanze akayuukiyuuki ku Kigwa Mirembe ewa Kabona Ssekitoleko. Bassebo ne bannyabo tubalaze akayuukiyuuki. Ffe ke tuyita akayuukiyuuki mu Busiro ate bannabuddu bo osanga bakayita akawuukiwuuki. Tuli mu Buddu teweerabira, tuli mu Buddu naye nga mulimu akayuukiyuuki akakazi n'akasajja. Kati kano ke kasajja, akakazi kaba katonotono. Akakazi kaba katonotono kabaako nnyo kabaako n'obubala obuliibwa ennyo obunyonyi bwagala nnyo okukagenda mu naye ako bakayita akasekera oba akasekera nnyonyi. Kale nno kano ko omugaso gwako ogusingira ddala obukulu ogumanyiddwa. Bajjajjaffe nazzikuno nga bakajjako emiswaki. Omuswaki oba oyagala okufuna omuswaki ogusenya obulungi nga omenya akati kano tukiyita akayuukiyuuki ate ke bayita bannabuddu akawuukiwuuki. N'okatereeza bulungi nnyo akati k'ofuna bukana akayuukiyuuki kakuyamba kegamba kalina engeri ko gye kamementuka obulungi ekakuyamba okukola omuswaki ate negukuyamba okuzigula amannyo. Akati nga kano ng'obadde okamenye bulungi n'okalumaaluma eno wasemba kakuyamba okulongoosa n'okuzigula obulungi amannyo. Kale nno toddeeyo okubonaabona na busenya nti ate simanyi ekonomi eyeewanise, simanyanga ekonomi efuuse ekonomi tolina seeti. Gula akafuna kano ekimu kijja kwa kiwedde.